Mwana. Gwe. Okimanyi kisajja kibadde kintu gebya ddala. Sera singa sizigidde mu budde gwe badde oweddi. Nagamba mwana nakoko magezi n'ogaana. Nagamba tugende mu ssabo. Omusajja tukazimu tukasibe n'ogaana. Kati gwe nakola tuyagala omusajja amale tutta. Kati nze kyokologera kibuuza nze. Gwe magezi gatta. Gooza bya Mukama omanye bya Mukama bwe birwawo. Omusajja ajja tutte kirungi kasita alemera nnyo okugwe kati nze nabadde manyi yanva nako. Kuba gwe wamutta. Naye this time nange bwazze. Mukulu ssebo. Tasa kunamerako nnyo ssebo nga gwe waleeta pulaani emutta. Ate ssente laffe natwalya. Anti gwe wasinga n'okutwala ennyingi. Ate ssente wadde nalya nnyingi naye naawe era walya. Ekirungi gwe watta. Kati kiki tugenda okukola? Nze nakuwa amagezi ne nkugamba kye tuba tukola. Omusajja tumugende mu ssabo. Muzimu tugusibe. Awatali ekyo tuwedde. Musabo kye kyetaagisa? Kitaaga ssente. Okyalinawo ku ssente. Sade nyinayo obutono tunewaka naye sigenda bukuwa. Buzimpa ngozinkwasa. Nenda omanya siga bukuwa. Gwe watwala nnyingi. N'essaza tolinawo yadde n'eki. Era ne bonyinawo obutono oli okukozesa eri. Naye nabo mbukwase kakasade bujja tuuka. Tokolima fena twalya. Kati kye tuba tukola Peke yake waka ngende mbukime kwanza sata mudena bo wano. Tugende budde nga bukyali. Jajja bazukulu nga ife bazukulu bo sayinso balaba kale jajja naffe okusanga tulira kaawo naye nga tomuzireko eri kale jajja bagala linnya bakulu nedda mukama wange sebo naawe yingira naye kyensuubira mujja kujyawo temuli basajja banene ye jajja ono ngaali ku matiitiiri owaayi tewali jajja mutereezaamu kawatule bulungi tewali buzibu ogumidde guli mutiitiizi nkulaba omulabiddewo eki kikutiisatiisa ajja kuguma eba mugumu wano wooli oli watuufu gye muyiseeyo jajja amakubo tugayiseemu gabadde gatya gabadde mabi eyo kyekirungi jajja ono nga mutiitiizi nnyo owaayi ajja kuguma jajja olina bye wabba jajja kati buzibu ki jajja waliwo ebitaatambula bulungi bitya
twafunamu obuzibuzibu ne munnafoomu mu nsonga z'ensimbi. Yaleeta obuzibu ate nga yagenderamu n'omuntu era bwe yamala okuva mu bulamu buno bwe tulimu yagaana okuwummula. mwagala muwummuza Jjajja ensonga yammwe ng'ekaluba ensonga ndaba nzitomu Jjajja naye ke muzze wano Jjajja buli kimu kijja kusoboka. Jjajja Omuntu oyo nze okulaba okwange Jjajja mwe temuli baamuno. Jjajja Mumba mugeze mu nnyanja mwenna okkeberera Jjajja ate mu nnyanja onossaamu ssente. Kale Jjajja katugire tulabe Jjajja bakama baffe kye batugamba kale Jjajja tulabe ekyokukola. Basajja bange bannaaye wangi Jjajja kale kamala okuwoola ku bano Jjajja tulabe kye batugamba kye batubuulira kye tujja okgenda nakyo. kale Jjajja Jjajja nga mukaso w'ennyanja bwakka wansi eyo n'olaba era n'olamula. Jangu tulabe ku bantu bano tulabe engeri gye tubasomosaamu. Jangu ne bamweyana mujje tulabe nga tukutula ddiiru eno. Kuŋŋaanya emizimu gyonna kuba gwa kuŋŋaanya emizimu egiri wansi yonna ojje tulabe nga tuyamba abantu bano batereere. Bazzukulu wangi Jjajja mugyebale kale Jjajja gye muyise walungi bulungi Jjajja ono ng'atiitiira Jjajja najja kuguma kyokka nga wendaba wano Jjajja yasinga okuba omuntu omuzibu. Jjajja Otiitira otya nga gwasinga okuba omusajja amaanyi mu nsonga eno. Kyokka ndaba yasinga okutya. Bazzukulu ensonga yammwe ngiraba Jjajja naye sooka otekewa n'empaabi y'abasajja. Jjajja Mweze kubayamba Jjajja kubakakkanyiza muntu ono Jjajja naye ngenda bagamba ebintu bikalubamu Jjajja ne mujja kubikola. Temwagala kuwona twagala kuwona Jjajja era we mba nvudde ku jjoba lya mukuzzukulu wange Jjajja mumubuulire bye mbeera mbagambye Jjajja ababuulire ekyokukola. Jjajja Bazzukulu ndaba wano Jjajja nga bwe mwali ne kugamba nti ono yasinze oteekamu amaanyi. Jjajja Mulaba wano ng'omuwa pulaani. Jjajja Kati gwe yaleeta pulaani gwe gwensookeddeko. Jjajja Ogenda Jjajja okuba ng'osobola okwetaasa Jjajja olina okwebaka n'omulalu. Jjajja Ogenda ku kkubo Jjajja ofune omulalu Jjajja ogende naye mu mukwano. Jjajja Bw'otaakikole Jjajja emirembe tewali. Jjajja Musajja mukulu wangi Jjajja olaga obutiitiizi naye ndaba gwe yasinga okuba omumezzi wano. Ku maanyi ge wakozesa Jjajja ekyo kiyinza okuba nga kyangu. Jjajja Ojja kuggyamu engoye zonna Jjajja odduke ebyalo bina. Jjajja Okiwulira kye ggamba Jjajja naye toyagala kuwona. Jjajja njagala okuwona Jjajja Kati bw'oba oyagala okuwona ogenda kudduka ebyalo bina Jjajja ng'odduka misinde ng'oli bwereere. Jjajja Jjajja Otidde Jjajja leka toyagala kuwona. Jjajja njagala okuwona Bw'oba oyagala okuwona Jjajja ojja kukola ekyo. Jjajja Era ngenda basiibula okuva ku jjoba Jjajja mubuulire omukongozi wange bye mbagambye byonna. Jjajja
Bannange gyenva olugendo luwanvu kulikayo jjajja naye nsuubira balina kye bababuuliddemu jjajja balina bye babagambye jjajja bye babagambye okukola bibadde bitya omukulu atugambye nti okugonjoola ensonga yaffe nze ndina okusisinkana omulalu mu nsonga y'omukwano omulalu ow'oku kkubo ye jjajja era ojja kukola ekyo kuba ndaba kyekikuwonya ye jjajja ate ono omusajja mukulu jjajja nze bangambye nti nyina okugyamu engoye zange zonna nziruke ku byalo bina era kyojja okukola osobole okuba nga owona naye jjajja omanyi kikitegeeza okweyambula okudduka nedda jjajja tuli ku nsonga ya kulwanyisa muzimu okudduka emisinde kubanga kugoba muzimu ono ekiki kyeyakola kye bamugambye okukola kubanga kumeggana na muzimu kitegeeza ono ameggana nagwo gw'ogugoba jjajja gusobole okuba nga gweyongerayo jjajja ekyo kye mugenda okukola jjajja oluvannyuma mujja kudda mbabuulira ekyokukola ekirala kale jjajja newe mugenda toyanziza nnyo jjajja ate wano tebeebaza jjajja lugenda bugenzi kale jjajja okwebaza kubeera kw'amadda mulidda ne mwebaza kale jjajja blaza lindako omusajja oyo nze sikkiriziganyizza naye ono omusajja mukambwe mukko naye ebintu ebyo byatugambye okukola bikoleka lwaki nze gwe awadde okweyambula ekyo kibuuzo waki teyawaggwe yaleeta pulaani tekigenda emisana ekiro omanyi awo tomubuuzizza aŋambye emisana se buli muntu alina okuba nga ndaba ate kati kiro naye ate kyange kikambwe mukko bawulira batya nti kikka mutabani wa gundi yakutte omulalu afazaali bwe bunoyambula bajja gamba ogudde eddala kale owulire oyogera ng'ekyangu naye kola kitaata gwekisobola afazaali ekyo abantu basobola okugamba nti mutabani wa gundi yagudde eddalu ne boowona enkya bagamba oyo yagwako ku ddalu naye be bagamba nti kikka mutabani wa gundi yakutte omulalu kati lindako kiralamu ekyosobola naye katisooka okubemu akafaananyi nze buli muntu amanyi ku kyalo okitegeera ngenda kudduka nga ninga we nazaalibwa omanyi kyekitegeeza bulaaza ebifo ebya agambye ebifo ebya naye okimanyi naye omusawo akirabye nti gwe alabika gwe watta kwekuwoba obuzito era dde yakyogedera nze yatta omusajja akimanyi naye abasajja abo bakambwe mukko kituufu naye asiika obulamu tassa mukono naye tugenda kukola tutya nze sigenda bikola basobola olowooza nti mutabani wa gundi agudde eddalu ngani agudde eddalu igwe nayenza okwebaka ku mulalu kati ekyo ekiralu nga bookiraba mwana bakyebakako nedde gwe oli mutetenkanya teyagambye nomukwatire mu bantu osofuna yonna gyomukwatire naye oli mutetenkanya gojja kikola nze nkimanyi naye kati nze naye kinuma gwe watwala ennyingi nze gwe badde ekizito nze sigenda bikola muganda wange sigenda obulamu mbwagala saagala kufa kubuulira mazima kye kyatuleese eno ate n'ekirala omusajja oyo naye kennyini mulabye si mwangu bw'atusuula eddalu erya ddala kati kyotegeeza mwana tulina guma bikola ate tunaakola ki weyambula obweyambuzi neodduka eddakiika emu bbiri nayenza okwebaka ku mulalu kati ekyo ekiralu nga bookiraba mwana bakyebakako ojafuna engeri gyokiyamu naye mwana ekirungi abantu bamanyi bwe buzibu ekirungi tansaliddewo nti oba misana oba kiro tetuba tukola kimanyi buli omu agenda akola ebyo bamulagidde nemana ebi nemaze tonnenya kuba nze noonya engoye nagyekikolamu embeezi muganda wange tozanyisa abasajja basawo baganda bakambwe twabeetwalamu nga tubalabye asiika obulamu tassa mukono bulamu kyabwagala bagende eri ngende nokwata tugera basanga mu kifo kyekimu omulalu waliwo abe ate okulala ku katundu keeri wansi okitegedde ate yo bamanyi nnyo sobola kugenda naawe kale nooba ofa otya
yeka gwe tulina ku kyala tolinayo omulala okujjako nina kugenda ne muswama nze simanyi ng'enjogera kikola naye gwe tulina ku ne kyala bumala wungeera kuba essaawa zino omwenda toyinza kukwata mulalu naawe gwamanyi abantu bayinza okukuba ne bakutta gwamanyi kale weeyiye muganda wange naye birowoozeeko obulamu kyekisinga
okola ki okudduka kale nga ndi bwereere okitegeera nga we nazaalibwa nga sinalagakagwa kugwe nako nakamu kenyambadde mwana ekyo nakyo kyekikweraliikiriza okudduka obuddusi wano paka wali naawe gwosobola nga lwaki buli muntu amumanyi nze tebammanyi nange bammanyi mwana oyogera bwogezi kuba siye gwabirimu kyaki kyotegeeza kinkuyambeko osobola bweba kisoboka atisawo kiba onanyigayokko nebuzibu ne sentence ngezaawo ntono wenyigayo zonna zoyina mmeka kale ngenda kujjamu zino zenyinamu tenzikwate aleka naawe musuka sanvu osikamu kano naawe kati nyinza okubeera ebusiness tika naawe ankuweemuye osikemu mukagundi kange wano kalaba mwana ateka ekaffa kali simanya okajja eri wansi kekali akaffe naawe wali mu kirombe eri mu kirombe nkuwe kyolina omumanya kawulira nze nno guno gwa munaana leero layira mumana kaddala akawulira anku nnyo kekali kennyini kati bamusawo kyabijjukira so mukama wange kiki mukama wange nina obuzibu buzibu ki eri yonna gye ntambulira buli wamu empi kibooko laddu sibitegeera bankuba bukubi sibitegeera mukama wange gwe lowooza gwe weka yagala ki kyoyagala kuba naabo booli mu kulwanyisa tebatudde wandibadde oyangu n'okula ekyo ekyakutwala kuba ndaba obudde ndina butono gwe ekyamazima kembikoze kati obeeraliikirivu buli wa Fred simanyi oba abikoze ate aludde nayo oba alwa nempulira n'okutya nkyatidde simanyi oba wenkwatidde omulalu wabaddewo abandaba kubanga ekyamazima tebibadde byangu obuzibu tukwasa mulalu ate ne tutatereera omuzimu ne gusigala nga gutubonyabonya ne mwana oluddeyo naawe
Ekyo si ekibuuzo kyolina okumbuuza essaawa eno. Kati nkubuuza eki kikyotamanyi ndi wano ndi mukweraliikirira Kyobanga nange ndi nkweraliikirirako. mwana tebibadde byangu kwata omulalu si kintu kyangu naye nina nkyalina obweraliikirivu wati omusajja oyo naaba nga abitukozeseza ate omuzimu ne gusigala era nga gutubonyaabonya ne tutawona abasawo abaganda bayaaye lindako omuniga tomwesiga ekitegeeza gwotutwalamu. nze abasawo sibeesiga abasinga babbi bafere Kati lwaki wantwalenga tomwesiga naawe? nakututeyo naye tekitegeeza nti mumanyi nnyo ayinza okuba yagadde tulyako buli ssente ne guddamu ne gutubonyaabonya naddamu natulyako ssente endala. Kati nze kyendowooza tumwesige omanyi lwaki? Omuniga genda nayogera ebintu bye twakola gwe wagira nze yatuga biki kati at least teyaliiyo. Tumwesigemu olw'ekyo naye tubeesiga nnyo ayinza okuddamu n'atuyita ssente endala. Tugezesa kineeno wekigaana tekijja gaana tugende tulabe. Bulaza tugende mwanzi. Tugende ng'obudde bukyali. Amagezi Ejjajja. kati n'olwekyo sijja bikusomesa naye gwe leeta enkwakyo kuba oyagala kuwona si bwe kiri Ejjajja. pozi n'ekintu ekirala eky'omuwendo ennyo temwerabira
tugiraba wano leka naawe embuzi tugenda kunyiganyige pamu ebyo naawe tulina sente ez'okwonoona nga ate tulina bizibu tugenda gibba bubi embuzi tugenda gibba naye sooka olinde ifitime ng'ogenda ogyetikka nze nazize kitegeera teekola eyo gwe ejja kukola naye kati kamalirize kati okulabiriza kiri then tugire ekintu kigire ebyokulabiriza si bibyo nze nalabye bukimanyi toyagala kukola ebintu bino obindekera okitegeera gwe wamanya nti nina binzize mu banange kikigenda mu maaso kyebinkuba janki kiki kigenda mu maaso banange nolaba kireka waliwo eggezi nina okubaako gwembuuza waneeno kanfuneyo gwembuuza sebo nsonyiwamu sebo muganda wange kiboko zifuuse kiboko kikigenda mu maaso waneeno naawe kiboko zikukuba golina buzibu ki muganda wange bana ekiboko zifuuse kiboko sibitegeera emirembe gy'embuzi ntegedde ekikuliko waliwo gwe kyali kibaddeko wano ate somu si babiri kati muganda wange enkoze ntya kuba abanange sibitegeera butegeezi kiboko zifuuse kiboko eggezi ddyo weeriri naye ŋŋanze sirinaako obukakafu kubanga nange ndiwulirako buwulizi nga ngero sirinaako obukakafu wabula omuntu ayinza okuyamba ali ogwo omukulu omumpembe yennyini omukulu yennyini oyo omumpembe oyo yeka yagenda okuyamba kubanga nange wano simazeewo bbanga ddene myaka 2 gyokka gyokka nzija waaye kangende tebankuba emiggo wano bakuba tebeemoola bakuba wano kibanga kyakugenda kulaba mumpembe kale njagendayo basajja bato jjajja munda ze nti mumuli bamalirivu jjajja tuli mu bwetaavu olaba n'engoye ze mwali mu luli mulaga nti zikyabalemye okyusa gye muliko mukyagala jjajja tuli mu bwetaavu muli mu bwetaavu bali kukozesa bwangu kubanga ekintu kye mulwanyisa kyamaanyi muli basajja bamalirivu embuzi mugitaddewo wali ate enkoko eriwa naye tugitaddeyo sebo mukulu wanjajja wali ozzeeko wano jjajja kubanga ndabye ebintu obitegeera jjajja kale ebirala biriwa ebino jjajja lino ly'ettaka lye watutuma lino ly'ettaka lino yenkwacyo akoomunda mukeerabidde kaleese kawummuze wano kewummulizaawo jjajja teekaawo kaakati jjajja bino byonna birabise jjajja naye bakama bange baŋŋamba jjajja nina obbambulula jjajja nina obbambulula naye nga ŋŋenda bbambuluza bino ebintu by'abakulu sijja biryako kambireke nga ŋŋenda bbambuluza gujja kubeera musaayi okiraba kino kyetugenda okukola kyekintu ekisemberayo ddala singa kibalema okukola byonna biba bifudde jjajja tekiba kizibuzibu ekyomusaayi jjajja gujja kuba gwakaana kato
alina kuba myaka 10 okukka wansi. Jjajja. Jjajja. Jjajja ekyo si kinene oba ndaba ng'ekinene. Kino ekintu si kinene, kisinga oli gwe mwawomega omunene yali ow'amaanyi ennyo bw'atyo. Nedda Nze mbabulidde kino mutakikola. Jjajja. Mba mbavuddemu temunneekwasa. Kati jjajja tebasobola tugondezaamuko. Ekyo okusinza ku bakama bange kye baŋŋamba Jjajja. kye mulina okukola okutereera. Ate nga ku sipiidi gye musobodde okukozesa kati Jjajja. kye mulina okukola ku sipiidi tusobole okuba nga tumaliriza ensonga eyo. Nti eri gye bali balwana Jjajja. nabo tebali bulungi. Kitegeeza tutakigira mangu kifundikira. Jjajja. Tuyinza okumuwa akomwaganyo ogw'okuddamu okubatawaanya. Jjajja. Kuba kyemmanyi kati embeera ya njawulo nnyo okusinziira bwe mwasookera okujja. Taddangamu. Jjajja. So kati ekyo kirugenda okukola. Bino byonna mubireese kitegeeza mulina okunoonya mbwangu ennyo Jjajja. okufuna mwana. Mulina okunaaba musaayi. Jjajja. Simanyi omugenda kikola naye nga tekyandiruddeyo. Tujja kikola jjajja. Mukole ekyo. Kale jjajja. Andi yagambye ye procedure esemba. Procedure yesemba ng'erimu okutta ate okulala. Twatta lwa kufuna kati tutta lwa
nze ekigambo kintamye ekyo kyokugamba tugenda kukola tutya nga anti kati mba nina okubuuza nange olumu amagezi ganeesimuko teri mulama ate buno olowooza ki kano kalina kalinaako busobola okukuba enduulu kitaga nga kali kokka kanaako ate buva ku ssomero osobola omanya waliwo n'obulala obubugoberera kano akalenzi kabadde kasobola okukola etaaga kawala kati batukozesaako kajja kukola batugamba kawala oba kalenzi tebatwawulira naawe kona ketutwala akoloza tekakole akakola naawe kajja kukola ate kali kokka nnyo kyeka bakatumye naye tunakisambwangu mwana kale kajja kukola ate kakamagu okalaba Galo, how are you? You are fine. Olagawa? Kuduka. Ani akutumye mami oba dadi? Mami. Akutumye eki? Mami omuleseyo bali mukubona yajja. Omuleseyo waka? Ozze wekka, omuleseyo waka mami. Okay. Tewali buzibu genda kuduka. Kale. Nda kuduka. Genda ogula omunnyo. Kwati omuntu omulemu obudooza buli awo okuwumula naawe leka gomwana olwo goza wa muzanyo nza mmenya lwakuba tonasitulamu olina okuba n'amaanyi temaanyi ki sifulango kintu kimbonyabunyambula bwange bukyanganzaalibwa nga kino ekyaleero nakugamba asiika obulamu gassa mukono ayayayayay kazi okusiba ate kazi okusiba so kaziremu kazirise ifuna kalifoomu mwana nekala kakazi towa wakutemu okawulidde wakutemu ogawulire ate byakupatana nti nina okukwatamu naye nokwatamu bagambye gwe mufumu ine situla amanyi nawe bagenda gyetuvudde paka wa tunaatera otuuka era naye gyetuvudde naye ne byetukoze obungi bwabyo kati byetulema si leka naawe kate kunkanga agwe nawe so mukama wange kiki ngezezaako buli kimu mukama wange kigaanyi naye bwe mbuuzizaako awo bandagiriddewo nti gwasobola okunyamba kyonna ekyetaagisa mukama wange ngenda kikola kyonna kyoŋŋamba kyonna ngenda kikola nensaba kunyamba mukama wange nja kukuyamba naye wano tulina emitendera ekisooka olina otambulira mu mwero ekyokubiri balina okukuba embooko 10 ku mugongo nga tokutteera
ebyo byonna webi ojja kuddayo ku nsi omalirize by'oyagala. Sabo, ekyokusatu olina okundeetera emyoyo emipya okuva ku nsi okumala emyaka 10. Owulidde? kale mukama wange. Bakuwula mujumpa amaanyi ku kino kitugenda okukola nga yegundi esemba yokulaba abaami bano nga bawona mu nkulemberera mu nnyambazi amaanyi gammwe nekitugenda okukozesa kisobole okuba nga kiwonya era kijjanjaba. Kwata.